olusanja ajja na lumu. Lwaki oleeta olusanja lumu? Wano mu kufiirwa wetwa tusuze mu kufiirwa awafudde omuntu era embeera eyo tusigala tukiyita mpewo ye magombe. Tusobola tukiyita empewo ye magombe. Nolwekyo olina okutwala essanja nga lingiko. Kati essanja lino lya mugaso nnyo ate tulikozesa okusereka ensiisira. Era lumu tuligendako mu kifo awali olumbe ne tubalaga ensiisira eziserekeddwa essanja. Kubanga abantu b'omu bibuga mugenze muddi by'obulombolombo bwaffe n'obuwangwa bugenda mu buseeteeza. Muleta matundubaali mutujooga. Essanja lino lwaki temulina okugaa temuligira temulisikooza ne mutwala essanja mu byalo ne mulijjayo nga lingi ne mutwala ne mwebaka kweri oba ne muzimba ensiisira nga za ssanja okukuuma obuwangwa bwaffe. Bino tuyogera bagamba ebyo byali byadda. Ono tekinologiya biki tekinologiya nga tannajja bino. Ekyasooka kye kikulu tuddayo. Namusava ow'olumu wulira kino namusava ow'olumu takutemyawo mutula gwo. Ofunyeyo akanyama olw'okuba kasava kati n'omutula kangende nguteme. Enyama egenda kuggwawo ate omutula teguggwawo gubeerawo nonoga nesizoni eddaku. Kale nno bannange essanja kulu nnyo. Kakati abaana bano abajjwa bayoola essanja eryo ng'olumbe luwedde. Eriba lyakozebwa nga baalikozesezza oba mulumbe ne mu kufiirwa wennyini. Kati ago ge gayitibwa amasanja agabeera gayooleddwa mu mbeera eyo. Ge gayitibwa amasanja. Kale nno n'omukyala gwe mukyala wo nga yagenda ewaabwe okwabya olumbe oba mu kufiirwa olina okugenda okumujja mu masanja omugulira gomesi otwala ekita ky'omwenge. Simanyi oba abamu akalombolombo kafaako okujja omukazi mu masanja mukagoberera naye nga kalombolombo kakulu. Omukazi tomutava waabwe nga tonnamujja mu masanja. Omuntu ataleka awombayo naye mwagale nnono jjukiza nannono n'oba olulasanga nasawuseemu eggono nze oba olulasanga ye nziizeemu akaayo ng'oluganda munyisa olutaliiko kkomo sekono tawanyisibwa nfe ekkabyo olwaba engono nkumu abatulaze enkanu. Guno omwana ogwa wano gwavaako entalo kawakula ntalo yatookeza muli akasasa yava gyavudde ayagala kugwefuga gwafuuka ndi balwanya towakana nkulya ennusu. Bwe yali eyo olubanja no teyasasula bwe yakuta bwe yatula mu ntebe n'atula ekikijja. Mulina mulwana wo